Ekitabo ekitukuvu kya Qur'an kyakkira mu mwezi omutukuvu ogwa Ramadhan. Nga tweteekerateekera okuyingira omwezi omutukuvu ogwa Ramadhan era omwezi gwa Qur'an, Twahira Islamic Center Online School ekuteeketeekedde enkola empya ey'okuyigirizibwa okusoma Qur'an mu butuufu bwayo ng'oyita ku mikutu gy'okumutimbagano, ku ssimu yo ng'osomera wonna w'oba oli mu budde bw'osobola, nga bakuwa omusomesa owuwo w'enkalakkalira. Abasomesa abagenda okusomesa bakugu nnyo ku kikwatagana ne Qur'an. Jangu oyiga okusoma Qur'an wadde nga togisomangako. Baaniriza emyaka gyonna. Ebisale bisoboka nga tusomeseza ku nkola ya WhatsApp ne Zoom. Twahira Islamic Center Online School balina ne kose endala nnyingi ez'obusiraamu nga ya saruna, olulimi oluwarabu, tajwid, menye kindekeki. Dduka bunnambiro weewandiise ng'omukisa guno ogw'okuyiga ekitabo ekitukuvu ekya Allah nga gukyaliwo. Okumanya ebisingawo ku nteekateeka eno kuba ku nooti 7 8 8 4 6 ye Twahira Islamic Center Online School. Learning made easier.